Yesu kenate nga bulijjo. Yeah, Divine Screen Pictures nate baleese ekitundu kyaffe ekyokubiri ekya Megenya Asewa ya Richard Victor film. Tukyatandika abazanyi baabo omulembe tulina kuba ndi obasobwa omuli Salima Tia ebakulembedde mu kano nate Nsereko Paulo akwereza nga Megenya. Tukyatandika ate nga Sebulime Sebulime Muniiru mu kano nate kakati nno tudda ku baana baabano bane twangwe batandise otetenkanya ekyatuuse ku jjajja mukyala bakirabye. Tugenda maaso nate nagambye New Ladies Corner videos ebatusako firimu zino ez'ebina Uganda era nga be bakabaka mujja okuba nga ojjamu firimu. Kali abaana bano bali wano. Eh. Banisansa okulaba ate kiki bane tuyambe. Amukiriza eri emmanga agenda kumulya. Taata atutte jjajja waffe amukiriza emmanga agenda mu kumulya. N'olwekyo twandyanguye ntutuukayo ng'obudde bukyali. Kaakati naye toyogera. Twalyanguye ntutuukayo ng'obudde bukyali tutetenkanya okulaba engeri ki gye tugenda oyambamu jjajja oyo aleme kuliibwa. Nange muzeeyi simulaseeyo waka wasangira nga siriiyo. Kaakati nno mwanguye ensonga zino kubanga taata nange eka ndese taliyo bw'anadda ate n'asanga nga siriyo tebijja kuba birungi. Kali ate amayinja gaaki ge mutadde mu kirobo? Batadde amayinja mu kirobo baagala tetenkanya. Tugende mwanguwe. Efirimu egenda maaso. Kaakati emikolo giigino. Emikolo giigino. Muzeeyi baamukubye dda enkomooli n'asooka yeebaka. Basooke bakomewo kuba bagambye oli engeri gy'akyali omulamu ye tebajja kusooka kumwe basooke balabe eno ennyama eyagize edda. Tusooke tumuggyewo abalala bajja kutusanga. Mumanyi twetaaga tusooke tuggyewo ono. Awe nnyabo wulira amaddu. Amaddu nze ganzise dda nnyabo. Egenda maaso. Amaddu kye gabakola kwata kwata awo va mu kukyakyalikana. Ayayaya ateekaawo teekaawo nga basitula mukazi wattu. Basitudde mukazi wattu nga bamukwata bamuzinga mu lubugo. Enkomooli, enkomooli, enkomooli egenda tulaga ekkubo nga bamuzinga. Basitula bajjawo kyabwe. Kwata entamu tetugenda musalira wano. Bagenda mubaagira ewalala. Bamututte bamubaagira ewalala. Twolekedde Megenya 2 The Cannibals Wish. Gye tuliko Sewa ya Richard Victor muwandiisi wa firimu eno. Ate nate nga bulijjo Megenya 2 The Cannibals Wish. Kaakati abaana bano bafunye munnaabwe. Kwata ekkubo babaleeta. Naye bano entidde kunjajja bamulese eno mu bitooke. Tunulira. Mukakasa ali wano. Jjajja yabadde wano. Kati aluwa. Amanyabo. Aleka bamulidde dda. Jjajja bamulese wano. Bagenze okudda ng'olowooza waali. Oli bamulidde dda. Banne musirike. Tugezeeko okunoonya ebigere gye byakutte. Tuwondere. Kino ekintu kyaffe. Tetwagala batugwemu. Tubalemese okulya jjajja wammwe. Kali baafunayo kano akawala. Katabani kawala k'omuzeeyi oli. Tubagire wano. Mumanyi twetaaga kubaagira wano. Twetaaga kubaagira wano. Kaakati nno abaana bano bajja balondoola. Bajja balondoola. Kakkane. Jjajja baamuyisizaawo ssebo paka eno muke wansi. Bafunyeyo omuwi w'amagezi. Bafunyeyo omuwi w'amagezi. Ake muleke. Ha. Bwe busooka bugumba kumbe. Olengera. Olaba abasezi. Nabo okwekunya. Nze njizze. Nze ndi ekinene. Abaye nze ndi ekinene kuba nze njizze. Yayize nnyina ate kwata emawe maama nyabo baakuba kadoma ejjinja muze n'amayinja temujja kulya jjajja baakuba abasezi amayinja ate omusezi engeri kiri ekitambo bitya ebitambo gabanga mayembe bwejja nejambiya nemundu togalabako bakuŋŋanyiza amayinja gaabwe baabakuba nebino ebisepiki byabwe bisuula eri kakani mulindeko katugende tumuziika oba tetuyinza kubakkiriza kulya jjajja atisi tumutwale tumuse mu nju tumujani tumukweke kyangu omuziikula oba osanga ate tunamuziika kijja nakubeera kyangu muziikula bajja kumuziikula bana basezi obamanyi naye tata tetumufunye kyangu kujja nakukwata mulaba watulya ekooti leka ate tugende wooli ate atulye tugende tusule jjajja ne tata naye tumutte jjajja tugende tumutwale tumukweke taata naye yeetaaga attibwe tujjako siya tumukwate bulungi tebamutujjaako balemesezza abasezi nga bakwata jjajja yazitowa nno mukwate bulungi tetujja kubakkiriza kulya jjajja waffe agodde naye mbitooke tebajja kukkiriza jjajja waabwe kuliibwa mulambo guzitowa ebagubaguba nagwo kwata olubuto awo nange kuli nno bano kwata musitule bulungi kwate kwata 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 nyweza nyweza tulina okutwala jjajja tetujja kukkiriza baseze bano baaguluba n'omulambo mu bitooke mu lusuku mukwate bane munyweze nyweza nyweza kwata awo New Ladies Corner videos mwejja okuba ng'ojja sinema zena tunulira mutwale mpola mpola kakati bayitawo bagamba jjajja atisi katumukweka eno abasezi badde baagala kumulya tetujja kukkiriza tetujja kukkiriza afadhali katumukweke bakubye abasezi amayinja tetujja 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 ne bamuteeka mu kiyumba muteekewo bulungi awo kakasaani ebigere bijaawo kale tumuteeka awo abikabikako essanja baana bagumu bano emitima gyakaluba naye wali seefu wano tumutadde kweri bane webale nnyo otuyambye mani temufaayo muli mikwano gyange balina okubayamba tugende eri mu kibira mikwano gya buno obwana waneno tuwedde agenda tulya naffe tugende mu kibira twekweke ate kye kitutwala mu kibira sigenda mu kibira nze waka teri amanyi eka teri amanyi gyendi muleke nze nzire ewaka omanyi omanyi taata ayinza otuyiga ntaata ayinza otuyiga mwana tumusuuziza omunyama mwe engeri gyatuyambye tugende tumwerekere osanga kaakati tuwerekere munnaffe ono abateesa bawerekere munnaabwe abayambyeko ebintu bino si byangu otutaasiza mwana gwe temufaayo nze mundeke wano munkomye wano ng'abugamba kwekuuma kakati oluvannyuma omanyi bulaza okoze bulungi n'ojja amakya gano walabye tabbu yatutuuseeko abatuuze balabika batutegedde abatuuze baali baani batutegedde boyi naye mbadde ŋŋamba kaakati nsooke njije nzirukireko ku mutala gwe wammwe eyo naalisoose ne nzirukirako ku mutala eyo ewammwe bintu wabirabye bwe biba bitereddemu ne nkomawo naye olaba olaba ekinaaba ki ne bwe banaamuziikawo tujja kumugjayo tumulye kaakati nno ekiriwo okulya ng'ani gwe basubye enva bayinza batya otusubya enva ensava mulya ndudde okuwuuta katiba munnemesa okuwuuta katiba nga bamanyiira naye mwana nina okusooka neetegule gwoba wanjigiriza okulya siya bamanyiiraani Batulemesa okulya omulambo bwe batuyigiriza okulya abo. Tujja kumunoonya ne bwe banaamutwala Yonna gye banaamutwala tujja munoonya, tulina omulya. Ku jjinja. Amanyawo. Mpi, jangu tugende muko twetegule ekibambuli. Jalugere tusooke twetegule. Kati baafunamu nabo okutya, bamanya nti olaba babakubye amayinja, abanakyalo bayinza okuba nga babategedde. Omanye abanakyalo abamu tebaagala bantu baseera bano, era oluusi weesanga nga kasaba kutegeera nti oli musezi ogobwa ne kaalo, abantu bayinza okwekobaanira. Kaliwo basooka ne bagaa katusooke tutambulemuko abantu bano nga tebannatwekobaanira kujja kutulumba. Baali baani batutegedde? Kaakano lengera bano abaniga beeyagala bebeerera eri waggulu. Bw'alya ku muwogo omukalu omuluma awulira ekizibu, ogwo guba guwooma nga guliko ate sikale entumbwe nokuwulira. Eh, awulidde eŋŋombe. Ha, awulidde eŋŋombe. Sebo babeera eri waggulu miti. Cannibals Wish Megenya. Wulidde eŋŋombe, awulidde eŋŋombe, nasooka ayitawo nagambye zisange mu New Lords Corner Videos. Kakati nogenda okulengera buno obwana bwasuze mu nsiko bulinga alien. Gwe abayi gwe kiri kitya? Zukuka, budde bukedde, zukuke. Bwasuze mu nsiko tebwasuze waka. Laba omuliro ogwaka eki, olengera omuliro kali kumbe bwasuze iri bulengera omuliro. Gwe ono ate naye yebase nnyo, alimba. He. Muganda wange, tugenda maaso. Oli set, oli steady. Kano olaba. Aha. Lengera ate kino bannange kiri wano. Kano akalenge nga kookya. Aha. Ha. Bali mu kulya bifi, agudde kalenge. Jako jako teeka wali. Ayayayaya, leka kwata ako naye naawe gundi, leka toyinza kundyako katibba bwoti. Katibba ke kasinga okwokya kunu, kwataga mayindoyindo. Leka naawe ekundi lyange, leka mpa kabina nokulya akatuuliro. Ha! Ganda wange, oba ate ono gwe baalidde bamugjewa wai? Ono gwe baalidde bamugjewa? Tebabanga baalidde jjajja baayo. Naawe alina omulululunkana nnyo ko naye naawe leka mpa katuuliro leka livansi. Eh! Livansi eyokya abayi muliddeko oli nomunaawe ali wali. Male okugyayo enkomoli, enkomoli eraga nti waliwo ekiriwo awo. Enkomoli erimu omusankiki gwonna. Musereke, musereke, tewabaatula munnaabwe nno yeebase. Tebaatawanye muyita, tebaatawanye guni. Wayinza okubaawo omunyama okumpi wano. Tulaba Megenya, the Cannibal Wish, Cannibals Wish. Bali bali abantu cannibals, bakanibolazi kali bajja kumbe, eh? Ona alinnye ku mukono yalowooza ni alinnye kafunvu kumba, kumba alinnye akabegabega k'omwana. Bannange bawunyiriza eri enkomoli eraga nti waliwo omunyama awo. Gwe baluwa bawulira wali ebitambo bibalaga nti wano waliwo ennyama. Kalino kano kakadde engulu. Bano baluwa bakayise nga tekawulira tebakalekawo. Oh! Bakayise nga tekawulira ne bakalekawo. Nange Tanga. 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 Tanga olwa. Tanga odoyi. Ojja okuyita Tanga mu matwale g'abasezi bano. Maama banne bakalese. Tanga! Wulira okuwoggana. Eh? Kati oyite Tanga obanga ayita Kadoma. Oyita Tanga obanga ayita Kadoma ono. Tunulira. Esaawa zonna wabayika ndoso. Guno omunyama tegulina tusobako guteekwa okuba guli wano. Omunyama guteekwa okubaawo wano. Bagulidde wali sigino zibalaga. Manyabo. Ne kasooka kadduka. Kaakano. Akano bakalabyeko. Emisinde. Emisinde. Wewe. Nyamu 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 nyamu. Bane taata. Taata wo. Taata. Omwana wano. Tukalye, tukalye. Ah, tukalye sikange. Tukalye tukalye. Bane taata oyagala kundya. Taata olya n'abaana b'ozaala taata. Taata toyina nsonyi. Abakeetikanda. Oli alya n'abaana be. Tunulira. Kaakati buno munnaabwe baamukutte buli eno. Tugende tugyeyo munnaffe. Oli baamukutte dda. Laba nno ono. Ono yeebase. Maama nnyabo. Ebifi. Ekiki? Bali ku musezi. Muleke naawe, muleke mutulootwe. Ojja kulya omuntu. Boy. Laba. Nedda ono sebusa. Omumiro. Banaeraba omumiro n'akawago. Lengera. Laba akabumba k'omwana. Tumwesasuze. Sooka oleete omuggo. Bajja kutubuulira. Nga basooka basiba oli omuguwa. Kati kano bakakutte bakaleese. Siri taatawo. Taata ayagala siri kitaawo, owooza taata bikyani taatawo wano. Mukateeka awo. Siya. Teeka, teeka awo, teeka awo, teeka awo. Nagambye zisange mu New Ladies Corner videos. Ebakutuusaako ebina Uganda ebya buli kika. Era nga y'ensibuko ey'ebina Uganda ensangi zino. New Ladies Corner. Bagani gwe yeetaaga okusobola naawe wakamu akamu oyanirizibwa. Eh. Ate ani ono? Mulindeeko, kawunyemu yaze. Eh. Badde bakesibidde taata waako kenyini ng'agenda kewuutira. Kali waliwo eyabakanga, eyabakanga yuno wekujja. Eh, bannange, Mubadde munoonya ki mu kibira kyange? Munoonya ki mu kibira kyange? Mbuuza. Mubadde munoonya ki mu kibira kyange kino? Baana mmwe, munoonya ki mu kibira kyange? Gwani? Gwani? Oh, Gwani? Gwani? Jja tugende. Jangu, totya. Jja tugende. Nze siri muli, jangu. Jja tugende. Jalugende, jalugende. Tugende. Yitawo bannange, mwana yatyamu musajja gumpita ate guntwalawa. Ah! Adduka misinde, jangu. Jja tugende. Yitawo. Gwe. Tuyagala kudduka. Tasiza, tuyagala kudduka kuwonyeza okuliibwa. Wonyeza oyagala kudduka. Kuwonyeza oyagala kudduka. Yagala. Jja tugende. Yitawo mutaka ng'akayisaawo kyebakola ono mwe ne mudda ku jjajjaffe ne mulya muli abantu kyebakola musajja mukulu. Buno obwana sebo bukalabakalaba, obwana bwamuzinyuula. Eh, maama, kinnuma. Ehe, kikutte okugulu, leka nkale kikwate, kinnuma, kikwate amamwa gano. Gwe, kiruma n'okuluma. Lwaki muli abantu? Lwaki? Aha. Birya. Akati lya eggumba. Ate nemuli njagala Lya gomba, ojja kulya ebife bino. Birye. Ate Kwata. tuma. Lya sebusa. Gwe. Teeka mu kamwa. Kuyigiriza sente. Ekibaliisa abantu. Kyekibaliisa abantu bano wamma bawomerwa, olaba bwawomerwa endu. Yakuwa. Bwawomerwa ennuuni, teeka. Muli abantu. Lwaki muli abantu? Eh. Eh? Kekobe akokya. Baliisa abantu. Bagwa ku muli waba. Muli abantu. Muli abantu. Lwaki? Muli muvira mumulya. Obwana butabuse. Mulya. Wafuna baliri. Bamusibye emigwa, bamusanze mu tulo. Eh? Ah, squad ekomyewo, leka tumuyire enva zaabwe. Bamuleka bamuyiridde enva. Ala, squad ekomyewo, bamuleka bamuyiridde enva. Baana be, mwangu munyambe, enyambe mwanguwe. Ate abadde kyuno gwe kiki? Obadde ki? Obadde ki? Obwana buzze ne bunkuba. Obwana buze kyebunkoze obwana. Oli mulagajjavu nnyo, twakulesa. Wabula oli mulagajavu, twakulese kuuma wa. Javu nnyo. Kati laba enva zaffe zonna nga nnuuni zayise. Eriwa gyewakuumye? Bamulese kuuma wano, obwedda ali mutulo. Tumulye. Ono yeetaaga ali gwe nawe tujja kulya. Ndagaite mundage. Bane, temundya, munsaasire, ndi munnammwe, ndi munnammwe. Abali bano bw'okola ensobi bakulya. Kulyako. Leka gwe, lwaki oyagala nnyo okulya banno? Gwe gwe tuyinza osookerako, ate nawe layika owooma. Naye nammwe mulindeeko, ate kati nze gwe mwagala okulya, mbagambye tuli oli. Kale wakiri mumpeyo ennaku 2 mala okulya ku maama wa mmegenya. Kaakano laba. Kale kale, mukaleke mukaleke, gwe sumulula tugende. Kasabye ennaku zaako 2 kasooke kalye ku maama woono kuba musava nnyo. Bambi temundya kati, mumpe ennaku 2. Olwo bamusumulula. Owulira balumba waka, kati baagala kugenda kulya jjajja. Huh. Tudduke tuddeeka tutaase jjajja. Oh, oh. Baabano. Huh. Wulira nno naakaaba masopuulu, situka naye masopuulu bye bikyate kati. Mama, naye masopuulu endibobe akaaba masopuulu. Tugenda maaso nage, tuli ku Kina Uganda nate era nga bulijjo Kina Uganda kwe tuli. Bagiyita Megenya, tuli ku kitundu kyakubiri. The Cannibals Wish. Yagambye ziva mu New Roads Corner Videos. Bagamba ne bakutuusaako firimu zino ez'ebina Uganda era ensangi zino. Kaakati buba nno bukyali wano bulajana n'amasopuulu ng'abasezi babugwako. Kitaabwe yakulembedde sikwadi eno. Musirike, nze siri kitammwe, sibazaalangako. Sebo otweganye okuba oyagala okutulya. Kwata kano nawe, kwata ako, kwata, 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 kwata. Oli taata musezi, bano bamuli asooka ate nabo bulabika buwooma. Kwata, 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 babwetika, kwata. Balange tugende. Kano nze nkalina nkalya na bwomu, tuleka bwekyanga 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 awo oba jambiya kika kyenono gyalina. Babukwata ne babuyisaawo. Tuli ku kina Uganda nate bwagenda bulajana era godegode bwe buno bwennyini obwankubye ekibooko bwakubye ono kale okumuteeka mu dansi. Aya basi, amukubye ekibooko. Ayayayaya, kyekyo, kyekyo, kyekyo. Balina ekyoto eno bakalirira n'okukalirira. He. Teekaawo, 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 teekaawo. Minyama gyayingiddewo dda, eminyama gyayingiddewo. Ayayayaya, ayayaya, ayayaya. Kulya kwe kuliko. Bwe bakukonesaako enkomooli eyo todda ngulu, osooka n'ozirikamu. Ne kano kawoggana nnyo kerere waaki. Bwambule. Mubwambule, mbugyemu engoyi. Kaakati nno eno gye tusanga ow'ebyoto butaka yabeera eno yaliba ndiye wanjawulo ku bantu bali, era tumulabayo ebiseera ebisinga abeera mu kwokya miwogo gye, abeera mu byoto. Kakazi katuno bakalese tekamanyi na biri ku nsi kati. Eh? Butaka, leka, leka, leka n'okusibamu omuguwa oyinza okudduka. Amusibyemu embowabowa. Ee, todduka, beera awo wenkulabira. Yinza okudduka n'oleeta obuzibu. Ah. Tugenda maaso nate migenya, tuli ku kyakubiri. Gwe mukazi. Gwe. Zokka ofune ekyokulya. Kwata. Ne lwaki ompita mukazi? Ani gweyita mukazi naawe? Gwe nandibwa ekyokulya kiikyo. Kwata gwe ekyokulya, ojja kudda awo. Eh. N'okusiba nzizinsiba zijjako ebiguwa. Nakusibye odduka olagawa? Guwa gonze njagala genda fuka. Komawo wano. Yitawo. Lwaki onsibye? Komawo wano. Onjagaza. Sibira ki? Woba oyagala fukafuka awo. Fukaawo. Kakati ogenda olagawa? Kengondaba. Nga lwaki? Eh, Fukaawo. Sebo nfuke nga naawe oli awo ogulabe. Fukaawo gweri. Ah. Kalabe. Eh, katimbo ki? Yo nakusuma todduke. Bwe naakusuma todduka? Kanenziruka ndaba wantasa, lwaki toperekera neŋŋenda ewaffe? Wantaasa, lwaki tonsumula nenziruka? Saawo ki? Perekera nti singende ewaffe, wano nkolawo ki? Fukaawo oba oyagala. Fukaawo. Tunula eri nno nze. Tunula eri. Kale. Kentunula eno. Yamutaasa. Tondaba. Tunula eyo. Tunula eri. Nze tondaba. Anti odduka. Todduka. Ojja kudduka mutaka ono wa kibira nnyo. Tusooke tusigale mu kibira bano babiri. Saagala ogende. Ekibira tugenda kibeeramu ffembi. Yakundeka mu kibira. Noonyeza baganda bange. Sooka kunoonyeza baganda bange nno. Ng'onsigaza. Abo balaba ng'onsigaza tusigala mu kibira. Subira bakyali balamu. Naye bakyali balamu olowooza. Todduka. Aye todduka gwe eri. Todduka. Nga kodduka kamale okulya omuwogo gwange. Omaze? Kale tuulira awo. Kaakatuula awo. Kwata omuwogo. Kwata omuwogo. Kwata omuwogo olye ku kyenkya. Ye kyenkya ky'omukulu ono. Naye gwe okakasa onoobanoonya. Onoobanoonya baganda bange ddala. Nkuzuubiza. Ku kyokulya. Sooka olye ku kyokulya. Kwata ekyokulya. Lyako. Mugumu. Kino ekibira maka gange. Beera mugumu. Kino ekibira waka. Zibanziruka. Ge maka gange. Olaba n'abasezi banziruka. Kakkana. Wekakkana. Ono naye kasi yali musezi, ye si yali buli w'abantu. Maama nnyabo. Gwe. Bannange. Nata naawe mpoota kajjo yise kano. Ayayayaya. Abaana tabalidde nno. Abaana olowooza tabalidde. Kwata ekifi. Lwaki mumalirawo akatu? Akano leeta mpa ku nsigo eyo. Nsigo baazigabanyegabanye dda. Leka. Ani afunye kabumba? Babwambudde. Leka. Buno tebulina nkoko nkulu buno. Buno buba n'enkoko nkulu buno kweri. Nga basooka babusiigako akazigo. Mutereere mmwe. Tubalye bulamba nammwe buno bwetaaga boyiro. Gwane tubulye batubulye. Ono yasinga okwagala okulya ono ayagala okulya kadoma. Kadoma ayagala okulya. Tugenda maaso. Buno bagenda bukalirira. Buno bujja kuba bwakalirirwa. Buno bugenda kuba bwa oven. Teekateeka wanikayo kano. Buno bugenda kubeera bwa oven buno. Teekawo katandaalo. Buno bugenda kubeera bwa oven. Bwakalirirwa. Bunajja ddi? Buno bwakalirirwa. Ayayayayayaya. Koleeza. Buno bugenda kubeera ne babusigasigako ebirungo. Babutaddeko ebirungo. Bubadde bulako katungulu kyumu. Kaakati mutaka yuno. Uno kabaka abeera mu kibira. Abasezi gano matwale gaabwe. Laba effumu. Abaaye kiki? Kiki? Tufudde. Ali bamutya. Balengedde ow'effumu. Balengedde ow'effumu. Amanyabo. Ajajajajaja. Ono kwe kujja atera ataase Buganda bwe. Mwesidukire baddayi mudduke tuve wa. Babadde babusiizesiize dda katungulu kyumu. Ne bagenda kulya bwokye. Ajjawo ngoye zaabwo. Ono abugobye. Abagobye. Kati ate kagenze. Kawala kanimbye kano. Abadde akataasa. Mukasigale nako naye mu kibira. Kaakati nno ono yajja ayita Nkoggo. Nkoggo aluwa. Agenda okujja omulambo gwa jjajja gukyaliwo, jjajja w'abaana. E maama, omusezi wuuyo, omusezi maama nyabo gwe oyo nagezakulabako oyo. Eh, sooka n'omwekweka, kumbe noono oli mu kibira abatutte misinde mu kibira bavuddeyo si birungi. Kwe kugyayo enkomooli eyo, enkomooli yekola nga sigino ala megenya. Eh, omunyama mwagukwese nedda guli eno. Achachachachacha. Omunyama babadde bagutereka eno. Ho. Wam, eh. Obwedda Nakugamba nja kukulya. Nagamba nja kulya aja basi megenya, nagamba nja kumegenya. Omusezi kiri ekitambo kasita kiraba ku nnyama. Nakugamba nja kukulya. Emikolo gyakyo abeera mu kwetala kubuukabuuka. Tugenda maaso n'ekifaananyi mpolampola. Nagamba etulaba megenya, tuli ku kitundu kyakubiri, The Cannibals Wish. Ama akati ono entunnunsi, entunnunsi mwana mulaze anoonya bali bankoggo. Eh? Yeah. Okoleke wedde oli wano ng'asooka amwetiba, asooka amwetikka. Tugende, tugende. Mulamba agujja eyo alina okulya, okumulya, kubanga alina okumulya omulamba. Atuuza tavuddeyo nagwo, avuddeyo nagwo. Eh, mwana muwala gye yali maama misana nno wuuno agututte, agututte, ayiseewo nagwo. Omulaba kaakati nno musajja mukulu, naye bamusibira eno. Agenda okuba nga addamu akategeera ati eno gye bamusibira, gye bamuleka bali balya. Eh, Ekitegeeza bulijjo emaali yaffe ekyaliwo. Emaali obwedde ekyaliwo eno, nabadde nagyerabidde. Aya gwe kinke, ayayayaya gundi. Aa. Kakyalimu omucuuzi. Omucuzi gukyalimu. Buli obadde wano obwedda. Naye tofaayo, kasooke ntuuse ono naawe njije nkukime. Era ntofaayo, kantuuse ono nkomewo, ngenda kudda nkukime. Obwedde oliawo bulijjo wooli, nabadde mmanyi omunyama gwatulese ogwo ali wano. Musajja mukulu talina yadde otwanye. Kali kaana kawala, amaziga gakayiseemu, kakaabye, kalengedde oli bamutwala. Kibira. Nange. Ngende noonye bano, ngende ba Abano ngende noonye bano bankoggo. Nange okola. Nkoze ntya? Nankebo, Nankebo. Kaakati Nkoggo. Yajja ayita nkoggo. Nankebo. Kumbe muzeeyi kwe kuwulira ate awuuna ati awuuna, awuunirawa? Oh, Taata. Kumbe kitaawe. Kunonye taata. Taata, obwedde oli wano. Ano maama. Maama, nnyabo. Taata. Taata baamukaliza emigo. Ani yakujja waka? Taata kyekyakujja ewaka ate okujja eno? Taata. Eh. Naye bano balya, bano baliira ddala. Kalina omusajja atu tabitegeera bulungi. Ana wattu leka n'okuleka ng'ayamba kitaawe. Taata, jangu tugende. Leka sibitegeera. Tuyukirako nange. Muzeeyi olowooza ayogera Yakuteese. Eri enkomooli gye bamutaddeko ekulemesa okwogera ne bwoba olina kyolabye. Tugenda. Kiba ebiseera ebisinga bagamba nti omusezi bwakugoba, mbu bw'otuuka ewaka bakuwa obutiko onyweko, kubanga omusezi oyo musajja atu omuwala ng'amugjawo amutwale kitaawe. Kati ono agenda okudda, ha, ate omunyama gukutte wa ng'omunyama ate weeguli. Munyama gwange gulezeewo. Omunyama gwange ngulese wano, ate omunyama gwange gulazeewa? Alese wano omunyama gwe. Ne bwe buli badde nja kukulya. Naye nja kulya ne bwe bunaaba ddi. Kulya. Siya toyinza kunnama kulya. Kale wulira obusungu. Nja kukuzuula, nja kukunoonya, nja kukulya. Ne bwe bunaaba ddi nja kukunoonya, nja kukulya. Osaaga nze nze megenya tebanziru. Tugenda maaso. Obusungu megenya awulidde bungi obutasangayo munyama gwe. Omunyama mwana muwala yagugjeyo, yajja agulubaguluba ne kitaawe atere munaamutaasa okuliibwa. Kali noba bagenda. Banammwe obwedda mbanoonya, nange munoonya. Bannange obwedda mbanoonya, baanamwe munyambe. Taata tayogera si. Ate wensangidde taata. Kati taata tayogera, taata tayogera. Tambuzeeko. Taata tayogera. Taata nange banange musooka mulinde taata wange. Taata tali bulungi. Taata munyambeko. Munyambeko, taata tumutwale. Taata tayogera. Taata Sanze nga bamuyisizaako amaanyi g'enkomooli. Kujja tugenda waka. Tosobola kwogera. Mubeereeyo. Alaba bulabi ati. Tugenda waka, musirike. Taata. Musirike, tugenda, tugenda. Taata alaba bulabi, ebyokwogera tayogera. Abaana bano waliwo omutaka abalengedde nga baguluba ne kitaabwe. Musajja watu bw'agwa bw'asituka, balina okumutwala. Kakati n'oluvannyuma twadda ku ono. Ono naye yawona kuliibwa. Tugenda maaso, tulaba patu. Tuli ku kitundu kyaffe ekyokubiri ekyammegenya. Ate kiki? Buli kaseera obeera weekubagiza, obeera mu maziga. Buzibu ki? Ono Ki buli kaseera obeera mu kwekubagiza? Obadde ki mukwano? Okwekubagiza kwaki okwo? Nga gabira mwana wange Nkoggo. Akaabira omwana Nkoggo. Ke akugamba wano gwe wagenda n'omuwaayo omwana, wawaayo waki? Gamba tutwalayo baana. Yawaayo omwana, omwana naggamba tomutwalayo. Yali amunsaba, saamanya nakumanya. Olabika wasuze gwe nawamegenya, tewagenzeeyo, olabika wamuddidde. Kaakati nowulira. Nagenzeyo kitegeeza nasuze naye. Gwe byayogera obijjawa? Wasuze. Oyinza n'okuba wasuze wamegenya. Olabika wazzeeyo w'omusajja oyo, otandise okuneebuzaabulizaako. Nimba mbuno temuli basezi, nedyoka ngenda eyo. Ate nze saamanya nakumanya, sandifundwa kika kyammwe. Wulira. Omwana wange ali eyo mu basezi. Ekika omukyalo ono kye yafumbirwamu nsasagge. Ono labayo, nze nakoma kuzaalibwa buzaalibwa, era kyova olaba nze bwe nazuula ebize byabwe nenvaayo. Kaakati ono yabeegaana. Ayo nze banzaala buzaazi, kyekyo. Yagamba yazaalibwa buzaalibwa, ebintu ebyokusera si yabimanya. Mbeera naawe wano eno wali. Mulimu abantu bano ab'edda aba bagamba nti obusezi yalibadde ennono. Yagamba ennono yo si gyaliko ey'okusera. Omwana wange ali mu basezi. Kyewunyisa okuba nti omwana nga ali mu basezi bannange nfudde. Nyambadde ngenda wa taata bangambye nti nno yakomyewo. Ensonga z'omwana zonna zonna ngenda zimubuuza. Kaakati Gwe nno naawe ebyo by'ozungazunga ebyo. Gwe Era oyagala kuzunga kugenda eyo kundetera wano bitambo bya. Oyagala kuzunga ogende mbu agenda kulaba kitaabwe. N'ova wano mbu ogenda eyo wano tolisala n'okomawo. Okwata ekkubo mbu simanyi ogenda eyo kundeetera ebitambo wano todda. Omusezi ebyo bibye. Kundeka taata oba musezi ebyo bibye naawe. Gaana. Siya. Ogeza zungirayo ne kogenze wano tolisala n'okomawo. Kali kogenze wano todda. Ono mwannyina. Saagala saagala nze nakoowa obusezi. Nja kumpaayo akadde ngende nkime omwana wange. Bane nze mpa akadde ngende nkime omwana wange sinza kutebenkera ng'omwana nkogga ali eyo. Tandise ebyo gye wabadde oyagala kuddayo kitegeeza wazzeemu okubeera n'emmegenya. Kaakati olaba kati mmegenya yakulya obubi. Otandise wabaddeyo waakadda ate waakavaayo kati ate oyagala kuddayo. Ako ke bayita akakopa. Musajja mukulu yuno tumulengera ono gwolaba ye taata w'abaana bali ye senkulu ali kakopa n'otuzzi alidde maluma kati agenda okulaba waliwo ajja kwe kusooka yesogga ennyumba eh? N'asooka apakuka ono ajja ekimuleese essaawa zino eh? Muzeeyi n'asooka apakuka awo n'abaako by'ateeka mu jjinja sooka jjeeno emisinde wuuli akkiridde olusuku taata walazeewa ng'asooka gyali akava akuttewa taata taata gwendabyeko taata taata alaze taata taata wuuno taata yeekweka muwala we taata tayagala bantu kyova yasalawo okubeera eno yekka munange tuli kumegenya tulaba patu wala ayita kitaawe naye kantuule wano kane nga jatuula amulinda aveeyo ogenda okuwulira Kiki ekyo? Ate ki? Ani oyo? Waliwo akonkonera bubi nnyo kyokka akonkonera munda. Eh? Ani? Munzigule fulume njagala munzigulire banange. Ani ayagala okugenda oyo? Taata! Taata we. Kati bw'aba taata si yali munda, ani ali munda ate ayagala omuggulira agende? Mwana muwala ng'akeberakebera, ala ayagala kuggula waleese obuzibu. Mwana aleese obuzibu ono ayafunye akasumuluzo agenda kuggulira ani ono? Munnaye mukazi wattu yalowooza oba kitaawe yali munda gwe basibiddeyo ogenda okuggulawo banange. Maama nnyabo yayingira olusuku. Taata ate mwansibidde eno omulambo gwe banange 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 kino kirala kino kirala taata todduka jangu taata yaleese kiki kino laba ferema fe gwe omugenzi agala genda omugenzi wuuno avaawo. Waliwo eka waliyo ebizibu. Taata oli wano eka waliyo ebizibu kono bizibu. Nasalawo mbasegulire nzije eno nzije. Naye bannammwe munnoonya nasalawo mbasegulire nzije eno nkole ebintu byange ate munnumbi. Taata. Mwana wange onzise. Onzise. Omulambo gw'abandi ogwo banteresa muterese. Banteresa omulambo gw'abandi kyokka ate oguggulidde oleese ebizibu. Taata nkizudde leero oli Taata, nkutegedde obusezi bwo. Baali baŋŋamba nga sikkiriza. Twala bagenda bakuggyeko ekitambo. Beera wano, kankomewo. Ogira obeera no, kanzije. Tovaawo mwana wange. Taata musezi. Maama nnyabo baali bamuteresa mbu omugenzi. Ehe. Omufu wuno buli omugenzi agenda kali muzeeyi yajja misinde. Mugenzi ng'ali akava yakusobola. Ee. Ah. Omugenzi agenda. Omulambo gwange nagusangawo, nagusanga. Nange oba nasangawo omulambo gwange. Obaana bano nabo bemakula bwemakozi. Kakati kiki ekimugayo okujja akasumuluza ggulewo omulambo gwa muzeeyi? Kwe kudda. Mayange. Tulaba salimatiya nyama yange erazeewa? Komawo mangu. Komawo. Oluwa. Oluwa nyama yange? Uu, bannange, omunyama gwange guyiseemu. Obusezi bwamulemesa okubeera ne famire. Bannange, taata ali ate omuwala gye bamulese gyagulabidde. Taata, guguno eno guluwa? Omuwala gye bamulese gyagulabidde omulambo. Kakati ha waaye. Kati obadde oddukamba, odduka, odduka, odduka. Kati weekyankula olagawa? Ne bw'onookola otya, ne bw'onooddawa, nja kukulya. Gwe ssebo, nina okulya. Oli mulongo. Ne bw'oneekyanga. Wamenya nga nkuleeta, tojja kummanyi, tojja kum Oba oli mulongo, nja kulya n'abalongo mbalya, sisosola. Nze ssebo wamenya nga nkuleeta, ddayo okuli. Ogwokubiri. Wipanka ssebo, niguddayo. Ah! Oleeta akajanja wano, gwe weereeta. Egenda maaso firimu. Kati omuwala asalinkirizaako myewa. Ono ye kitaabwe yeesonyiwa ebya famire, abeera yekka. Maama nnyabo, wano teweetaaga na kwambala nga takawala kakulukuta emisinde. Alla. Ah! Oddangamu n'ofuluma mu Toddangamu okufuluma mu nju muno. Kulya. Nina okukulya. Ebyo weekyangakyanga mbu oyagala kudduka bibyo. Osobola nga omuwala ali ludda? Yalazeewo ate ono omwana. Eh, eh, mulese manga eno mpozi mu lusuku. Eh? Omwana ono yandibanga agenze. Ha. Mu buli ngeri yonna. Mwana tadduse. Nze kulokompoka na bigambo. Agenda okulokompoka n'ebigambo nga bwe nina omulambo mu nju. Nga mwanguyira. Kanyanguyire, omwana ono ayinza okunkolako olugambo. Ah! Kaakati omuwala oyo yavudde wa mwannyina, era ye mwannyina ebyokusera bigaana, munnaddiini nnyo. Baba. Baba. Kituufu muzeeyi mwesa? Ebyaddala taata asera. Muzeeyi. Taata ebyaddala musezi. Ye. Ne mwana gwe, wali ova wano, nakugamba. Olaba. Tera wano ebitambo byammwe. Nakugamba obutandeetera bitambo wano. Kakasa mwana gyali. Togeza nondeetera wano ebitambo ebyo. Yeetayagala bitambo. Sajja wuyo asaaba dinkoni. Kyo mwana gwe. Sina. Tondeete. Toze na kitambo kuno, sikirina. Teweetise kitambo gwe. Baba. Ebyaddala. Nziguddewo ennyumba, omulambo nakuva. Baaba, nzigudde ennyumba, omulambo guvudde muli. Gwasoose kuŋŋamba nti ndeka ŋŋende, gula wano ŋŋende gye nzira. Kataata yajja. Mama nyabo. Ate Uyazi. Mwana wange nakye. Leka. Ate jangu. Gamba. Mwana tu, jangu nkubuulire. Lya lwange wano eno ononya eki? Ssebo muzeeyi, nakugaana mu luggya. Kugaana ewammwe navaayo nenzi. Ewammwe navaayo n'enzija eno, nakugaana. Yammwe Mwana wange nekitaawo. Nze kitaawo mwana wange, omusaayi gusigala musaayi. Nemmegenyawo muliireyo bantu. Nakulekeyo nemmegenyawo mulireyo abantu. Nze saagala, saagala. Nemmegenya muli eyo muli abantu. Muli mu kulya bantu nemmegenya. Nze kitaawo ddala ddala. Naye era nze kitaawo akuzaala, wava mu ntumbwe zange. Ate buli mwana wange yenna Ah. yava mu ntumbwe yange. Buli mwana eyava mu ntumbwe eno mulina okulya. Ayina okulya. Ebyo weepanka olimba. Kisazaamu mu linnya lya Mukama. Kaakati ekyo nkisazaamu. Ono munnaddiini nnyo, tomubulira bintu byakulya sitaani omwereere. Lujja lwange wano eno mbisazaamu. Ebyo byonna. Kye mwali badde mukola, mwali nkutte mpola mpola. Mwali nkutte mpola nga kitammwe. Ekikusike. Kyama. Ne mbabuulira ekyama. Naye Bwebanga bwotyo bwokoze. Kaakati Nze ate bw'oba osazewo bwotyo ngenze tonoonya ogamba otya nti mujja kulya. Genda ebyo mbisazi. Twala ebyama byo mbisazizzaamu, tombuulira, tonnyonnyola. Kunsemberera mu maaso gange. Toleeta sitaani wo. Bikome eyo, bikome eyo, bikomere eddala eyo. Ono munnaddiini. Kaakati oluvannyuma muzeeyi tumulengera. Abasezi bano b'abantu bazibu nnyo, era bw'omusanga emisana aba muntu mulamu nga tekiriiko, naye bwe kirinnya nti kyakulya. Kaakano tulengera musajja mukulu ono gw'olaba yawona okuliibwa, yali aliiribbwa megenya, yajja akyalire ku mukulu munne. Laba firimu. What? Ndabirawa mukulu munnange nga nsanyusa okulaba. Kiki ate omukulu atayogera wa sayini ekiki? Omusajja yali ayogera tayogera, kwe kugira nti amuwandiikire. Ogenda okuwandiika wangi. Tuulirako wano. Sooka otuulireko wano maama. Kwe kujjayo enkomooli n'agimuyisaako. Seruganda. Owaayi Seruganda. Nange mukwano. Ono akusumulula. Munnaye twabulangana. Nga tubulanganye, yali musajja we nnyo. Ntuukaawo toliiwo. Munnange ntuukaawo nziza okukyalirako ewuwo toliiwo, saagwa mbasezi ate. Ntambula gange Ate basezi bakusangawa? Nkyama njagala nzija okukulabako waliwo wali obe. Akyama okubuuza ku mukulu munne gye yali abeera teyagwa mbasezi, si katono aliibwe. Nga nfunye obutategeeragana ne mutabani wange omu. Kono era eyo navaayo munnange olw'obutategeeragana ne mutabani wange omukulu. Tuusako tebyali bibyo yangu nensalawo neŋŋamba. Omwana bye yantuusako tebyali byangu. Ebinnyo birya. Ne ŋŋamba owaayi kanzijeko eno ebinnyo birya. Mbeera eno gye nfunira ku mirembe. Twagenda okuziika Kabango ng'ovuddeyo. Kabango twamuziika ovuddeyo. Kunnira ku kyalo nali navaako. Nezi Kabango saamuziikako. Saamuziika nako Kabango. Si byangu nnyo ebyo ebyantukako. Kwe kugwa mu mitawaana egyo. Yagwa mu bizibu. Nabiyitamu era gwobi. Naye nga walaba nti era gw'obinzigyemu ate mbadde nkyayogera. Sebo n'omusezi asobola okukuziba omu. Kaakati bw'ayingira ennyumba mukulu munne yadduka oludduka. Famire yagirabye yabali ate aluwa. Munywanyi wange abadde atudde wano. Munywanyi olazeewa? Munywanyi akunyiza olukunya. Sijja kusobola. Kaakati nno omulambo gwamutomera. Woowe nnyabo. Woowe embirizi zange maama. Wulira embirizi we bazimenye. Nkutuse maama. Ani ankutudde embirizi oyo? Maama nfudde embirizi zinkutuse. Kati mukulu munne. Okubeera obwomu mu nju maama gananya. Okubeera obwomu nga nfudde ani anannyamba nze? Obadde otya? Ayagadde adduke naye ate agenza okudda mukulu munne alaajana. Munange embirizi zikutuse. Embirizi ate. Akava wano kiki ekikutuuseeko? Omuntu eyakava wano olw'obadde ki? Sooka osituke. Situka nno. Ate embirizi zikyawera. Obadde ki? Munywanyi. Munywanyi. Wulira ate okwata waawo maama. Kiki obadde ki? Musajja abadde atya? Kanaawe tontiisatiisa. Tunkanga nnyo ntyo naawe olimba. Woowe! Woowe nnyabuuza. Tokwata waawo leka. Olya bulungi ekibaddewo. Kiki situka ombuulire. Mpola mpola weewaka. Munywanyi. Munywanyi. Mpulira obulamu bugenda. Munywanyi, obulamu bugwawo. Mulamu, munywanyi, njagala kukulamira. Obulamu bugwawo, munywanyi, leka nkulamire. Kiki? Njagala Wulira. ogende mu nyumba yange eri enkadde. Awe tontiisa otyo. Gumiikiriza owulire. Wulira. Munywanyi, njagala osigaze abaana bange. Amulamira abaana. Lamira abaana bange. Baana ki abaseze abo? Mama nga kiwonye. Bakulekera emmegenya. Bali bameka? Bali bameka abaana? Bonna bwomanyi, ate ninayo. Kuno abaana b'omanyi bonna, ninayo gwotamanyi. Obasigaze. Abaana nyawo basigaze. Kulamira, nina eddaame lyange. Alina eddaame. Enkadde. Eddaame yalireka mu nju enkadde eri eyeeri. Ono yali semakase. Abasajja bano babanga n'amaka gaabwe. Owulidde? Olijjangayo bwembanga siwonye wangi, olisomeranga abaana bange mulumbe. Kaakano owulira. Temunziikayo nga temusoma eddaame eryo. Ehe. Kuziikawo kyo tokiŋŋambye. Kaaka tukuziikawa? Bwembanga siwonye, munange, Ŋŋambye wulidde. Naye nkuziika. oyo omunziikanga eri mu kibanja kyange ekikadde. Alaamye okumuziika mu kibanja kye kikadde kubanga awulira embeera si ya mulembe. Oh, Naye agamba ayina ebba eddaame, eddaame eryo tebamuziikanga nga tirinnasomwa. Nga ono eyeyita omubuulizi. Eyo ono ya mulokole. Omulokole. Alina omutabani omubuulizi. Ziika musomenga eddaame lyange bulumbe. Owulidde, munywanyi wange? Owulidde? Munywanyi, owulira kyeggamba? Siira ddala. Jokkero lyetuufu. Eddaame lyeryo. Gwe. Kaakati muzeeyi amaanyi awe gamugweramu, akuze naye abadde alidde abantu abawera. Eh, owaayi, genda okulaba. Genda kunoonya abaana be. Kati ate ngende nnoonya abaana. Maama yabadde asazeewo asooka adduke, naye mukulu munne engeri gy'alaajanye wali naga akansooka enkomewo ndabe. Kali yamuleka awo n'asooka adduka. Katonda watu! Kaakati nno oluvannyuma muzeeyi yakutuse abaana abazadde. Laba nno, balina okumussa ku ggaali. Taata, obusongo babadde bungi, wabula n'ogenda otyo nga totulinze kukusiibula. Balina okumuteeka kagaali okumujja. Nedda, emirambo bagitambulizanga ku ggaali. Abafu babavuganga buvuzi ku ggaali. Bintu bigenze bikyuka bukyusi, munnange, naye nga kino si kipya, babavuganga. Kaakati nno abamu ku baana baalina be bano. Eh, nze yatufuddeko nyalimba, nze yalimba. Nagambye basita baffe abasinga mu firimu eno bamu kubakolera firimu eri gye bayita Enduulu y'Omulambo. Kaakati nno musajja mukulu bwe batyo nga bamukulula bamutwale. Gali ge maka ge gye yalaamye okuziikibwa, kitegeeza ge maka amakulu nga bamukulula. Ah. Muzeeyi yakafiiriddemu, naye alina omwana omu. Omu ku baana be ye yafuuka munnaddiini era ebyokusera yabigaana, yabeegobako olw'ebitambo n'agaa temundeetera, temundeetera. Tugenda maaso. Nagambye eva mu New Roads Corner Videos nga bulijjo. New Roads Corner ebatuusaako firimu eno, ate nga efirimu ez'ebina Uganda nyingi. Nakyemya obudde butulese. Kaakano obudde bugenze. Nze kamunsange. Mumanyi nze kemunsangeyo. Kati muzeeyi kamuvuge buvuzi, tewali kyakola. Musindikeko mpola. Tukusindikeko mpola mpola naffe nga bw'okavuga. Kaakati nno bamusaako mpola mpola eggaali. Eh, muzeeyi ate teyagwa. Muzeeyi avuddeko ne kaliya yonna, ekaliya yonna avuddeko nayo, bagikwata bukwasa ekaliya. Kakati mufu ki? Bintu bino ebyabafu, muganda wange oli abadde amuvuga. Ekali yavuddeko nayo bannange. Omusajja ekali yavuddeko nayo. Tovuga toddamu n'osuula muzeeyi gwe ate ojja muleeta entondo. Emyaka gye yafiiriddemu gye gy'entondo ennyo. Bantu abo abakulu abo. Nga gyakaddako. Toddamu n'omusuula. Tosuula muzeeyi muvuge bulungi gwe eri. Vuga mpola mpola. Ah. Bamutadde kagaali. Tugenda maaso nate nagambye New Ladies Corner Videos. Byensibuka ebina Uganda nate ensangi zino era nga bakuleetedde firimu eza buli kika ez'ebina Uganda. Kati agenda laba omusiru ono antomeza omulambo. Yimirira bannange. Oh. Kyokka mbu kyalinga kivve omuntu okukonyako omulambo bw'atyo. Yagutomeza omusajja kaakano ng'akalakata ggaali. Mulenzi yakalakata eggaali. Kyaddaaki tugenda okulengera atuuse. Kyokka omulambo aguvuza aguleeta wa baaba we. Nze lukiiko. Kiki gwe? Kiki mulese ewange? Kiki kye mundeetedde kino? Taata wano muganda wange. Taata ani yafudde? Taata yalamba nti kwata kitammwe omuzzeeyo. Omwana eno w'aba afudde. Taata ssebo yalamba nti wano tujja okumuyisanga. Bagamba dda nze ewange temujja. Temundeetera nze nabagaananga okujja ewange eno. Kati mundeetedde ki? Bano bajjidde ku bigere. Mbu yalaama bw'afa nga bamutwaleko ewa mutabani we. Munnaddiini bannange nze nabaviira nzije nate era neno munnoonyeza. Siridda ne bwe ndifa. Nze siridda mbasezi sisera. Ye yewayagamba oba bamuzaalukuka bamuzaalukuke. Siya. Bano nno bajja. Bakuyambeko kale mumutwale bulungi. Baabo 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 baganda bo ono muyambeko mumutwale bulungi wano temumuzza. Nange. Naye baaba naawe leka. Munviire wano. Baaba. Baaba. Kakkana. Kakkana. Twagala tumale okuwuliriza eddaame. Kaakati. Ekirigamba taata tugenda mutwala kumuzika awummule mirembe. Katuwulire eddaame erigamba ki? Temumbulira ddaame lyammwe saa kumanya ddaame nze neezaalukuka dda. Kati musajja mukulu yuno. Mukwano gw'omugenzi mukulu munne. Nze nabaviira dda. Obusika bwammwe sibwetaaga mutwale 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 mayiti yammwe. Why kitalo ekya muzeeyi? Bawoza mbu sima muzeeyi ya- Hani kitalo muzeeyi ye yafudde naye ate bano bawoza mbu simanyi yalaama simanyi ate bw'afa bamuyiseeko wano kaakali ate wano bamuyisaawo kola ki? Lwaki bajja wano ewange? Nze n'ebyobusika sibyetaaga. Za muyambo gwa kitaawo bwangire. Ebyo ebyenjawukana bye mwabaamu ng'aba famire. Famire ebaako ebintu. Muzeeyi. Kali musajja mukulu amugamba kale ekyo kibaawo omuntu waba afudde aba afudde. Ky'ova olaba bagaanye omuntu bw'afa. Amalaame gammwe nga mumutwa. Temulina kumwogerako kibi. Biri ensobi z'aba yasobyanga mulamu bisigala mu bulamu. Naye bw'aba afudde aba agenze. Nze ndi musajja wa Katonda. Nze ndi muntu wa Katonda temundeetera ebyo byammwe byakusera. Leka naye tomala gagoba mayiti ya kitaawo bw'otyo oba okoze bubi nnyo. Oli asigala kitaawo teweetaaga goba kitaawo otyo. Aa. Siya. Naye lindako omulambo musalawo guleeta wano ku mataka abiri g'alina. Ye ayinza okuba alina ensonga lwaki yalaamye aleetebweko wano. Teeka wano teeka wano teeka wano. Mutabani we munnaddiini nnyo. Sibyagalira ddala bino mundeetera mundeetera ki kino? Kaakati mbu ye muzeeyi yalaama okuba ali bamuleetako ewa kite mutabani we ono. Kati ekyange sigenda. Kaakati nno laba mayiti bagiteeka ne wa mutabani we. Zireeta omusezi. Muzeeyi yafudde. Saagala, saagala. Saagala, saagala bano basezi kubaleeta wange. Kakkana baaba. Baana battu, kitalo nnyo. Wulire kino, ono yabadde mukwano gwa taata. Bannaye, nja kubasaba tusiriikirireko katono. Musirikireko kasono. Eddaame lya Tuwulire eddaame lya kitammwe. Kitaabwe yagamba nti bamuziikanga nga tannasoma ddaame lino. Ekiki ekintu nga bwe kitambula. Ah. Eddaame liirino. Eddaame liirino. Olyo eddaame lyange. Wulira. Omwezi 2 ogwokubiri 1937. Owulira. Nze Kifeenya, Kifeenya. Kifeenya. Naamye bwe nti omulambo gwange gutuukiranga wa mutabani wange. Ah, yawandiika nno bubi. Wulira. Mutabani wange owa waggulu eri eyalokoka. Aha, yeggwe. Si gwe zange, gwe zange. Baasi. Omulambo gwange baguleetanga wani? Ewa Zango. Zango yono. Nga tebannaba kunziika, mukakasanga nti Megenya mumalanga kumulya. Eh, mama ekiki basookanga kulya, bagoba Megenya. Temumundekera wano. Temundekera mufu. Megenya jangu. Megenya basookanga kumulya. Bannange, ekiraamo kigaba basookanga kulya Megenya. Mukwata, mukwata. Mukwate Megenya. Temumundekera wano eno. Ezo famire z'abasezi. Ono agaye, temundekera mulambo gwammwe, mujje mugukime. Bannaye, munsaasire. Temumundekera. Nze temundekera mufu wammwe wano. Katonda watu. Kaakati nno mu bufunze wano twatandikidde firimu ngadduse eri bakyalibe abagamuleete ekyambalo. Kuni kyambalo kyaki? Buzibu ki? Buzibu ki? Buzibu ki? Muzeeyi yagambye bagenda kundya. Muzeeyi yagambye bagenda kundya. Naye nga tebannandya. Naye mumanyi tusooke tulyeye nga tebannandya. Tumulye. Tubale tumulye ye. Kaakati ng'ayita bakyalibe. Mu bufunze twatandikidde, abalaba ekitundu, abalaba ekitundu ekyasoose, Megenya ng'adduse eri bakyalibe bagaye muzeeyi mu kiraamo yagambye nti balina kusooka kulya nze nga tebannanziika, nga tebannamuziika. Kali ayita bakyalibe bagende basooke bajje balye muzeeyi. Omuyaye Megenya adduse abuze. Abadduseeko atya nammwe? Naye nammwe temuli serious. Megenya n'abaddukako. Yawakanya ekyokulya Megenya. Kono oba okiwakanya, obadde ogoba waaki? Aba yali alya, naffe tulina okulya. Wulira, kati badda. Aha! Nangirira mu linnya lya Mukama. Wulira. Nangirira amaanyi ag'amaanyi, mujje, mujje, mujje maiti yamangitwale. Kaakati ye munnaddiini bino tabyagala. Mujje munzigire wano ebisiraani byammwe. Bisiraani ki kyotegeeza nga taata we yali wano? Taata bw'aba yalaama kujja wano nakulya Megenya ano, tajja kuvaawo. Megenya tusooka kumulya bali. Nti Megenya amala kuliibwa, muwuliriza mutya ebiraamo ebifaanagana? Kaakati muyinza mutya okuwulira ebiraamo ebifaanagana bwe bityo? Oli yafudde, abagamba atya okulya omulamu? Bwe mulaba nga gyekiri ekyo, muyinza okulya muganda wamwe kweri? Okulya Megenya. Anti kiraama, ate muzeeyi yagambye kulya Megenya. Kakali we kuba kulya Megenya, lwaki tetumulya? Tumulye Megenya, tumumekete. Bannange, bannaye, nze nkiwakanya. Teri kulya Megenya kwono gwedde eri, teri kumulya. Jangu otaasa ensi eno. Katonda vaayo, kubanga ensi ejjudde amazambi, ensi ejjudde sitaani, ensi ejjudde ebyokola. Naawe obadde ki munnaddiini wa kuno? Ono yekyanze betangikyangidde ku mukulu waabwe. Muleete akatambala k'obupaatiri. Megenya tulina okumulya. Megenya alina okuliibwa. Ebyakatonda atama. Tunulira mukulu waabwe awakana. Katonda awakanya bano olutalo. Tulina okumulya, tudda kumulya, tulina okumulya, teri kumulya, twale omufu. Bali mu kulwana, mayiti bagibuuse nogibuuka. Eh? Ebisirani byammwe mubifulumye mutwale. Mujje wano ebisiraani byammwe. Ekisirani ekyekitambo. Mujje wano ebitambo byammwe. Ebisiraani by'ebitambo ebyokusera ebyo ujje mubitwale. Katonda tazanyirwako, ebintu bya Katonda temubireetamu kerere wamwe, mujje wano ebisiraani byammwe. Eva mu New Roads Corner videos nga bulijjo nate bakabaka mu kutuusako firimu zino ez'ebina Uganda, era nga gwe weneetaaga okusuubula naawe yeetaaga okubeera agent okuba nga osupplyinga firimu zino yonna gy'oli mu ngeri entuufu, olina kuyita mu bannaffe bano kati be balina olukusa ku kina Uganda, bagiyita New Roads Corner videos, New Roads Corner. Laba nno omulambo gwe balese mu nju, laba omufu, laba omufu. Maama nyabo, ha, ekiki maluggu mansira ku mafuta, mulambo gwetaaga mansira ku mafuta guno. Kifeenya watubonyabonya mu bulamu. Kifeenya watubonyabonya nnyo. Kama Katonda omukisa gukuteeke ku mudikibwa, ojja kukakana n'erinnya lyo. Mukama Katonda yatandika omusabira, sebo ojja kukakana, amuyiyeeko amafuta awo ensooka enzije, olina okukakana sebo, kenzije ojja kundaba. N'ayingira mu kisenge okugyayo kibooko, mwereegaleega, ngenda kukolako, ngenda kukolako kifeenya bino biweekyangakyanga ssebo. Nkukakasa kino, ndi musajja wa Katonda, nze ndi musajja wa Katonda ali ku kitaawe. Gwomanyi oba onzaalukuka nzaalukuka, naye sijja kusera. Ngenda kukukuba kibooko ogende mirembe ssebo, nze neesonyiwa bitambo simanyi biteega, tombulira kibooko nja kutegeera. Yazinyula omulambo kibooko, nze tonzanyirako munaddiini. Naye musajja gwe bannange, lwaki otumalako emirembe? Yakalakata oli kibooko, kankutwale nkusuula ebweru, simanyina kyakulese mu nnyumba yange. Musajja gwe, nze nabakoowa, nabakooyera ddala olw'obusezi bwammwe. Yalaamye ssebo n'atuuka okulama ng'agamba nti ye aziikibwe, naye nga mutabani we oli omulala basoose kumulya. Siya nyakukulula, ojja fuluma enju yange, nakoowa nze, nakoowa, saagala, saagala kifeenya, nakoowa kifeenya, mukoowu, saagala, saagala, ojja kuva ewaka wange. Yaguluba, yaguluba ne kitaawe, nja kwetika, nja kwetika ojja gifuluma, toyinako bulookayo ku nyumba yange wano sebo, ojja givaamu. Nze nabakoowa olw'obusezi bwammwe, mundeke, mundeke, saagala bitambo, saagala bita kwendawuko. N'atwala n'asuula eri, genda, genda, ekisiraani kino kifudde kyatubonyabonya. Watubonyabonya ng'okyali mulamu, ne mu kufa otubonyebonyeera. Alikusanga eyo abeetaaga ebitambo byabwe. Genda, abeetaaga ebitambo banakusanga eyo, bobo ebitambo basere, tojja gibeeramu ennyumba yange, neesonyiwa. Egenda maaso ng'afulumya mulambo gwa kitaawe, agamba ye ebyokusera yabikoowa, saagala, saagala, aa nze tomalaako mirembe. Tuli ku kina Uganda, muntu nobeerawo ensi nekufuukira etabbu, ntuuka okutuuka ku salino izo kiba okoze mukubye, naye kagende nazo ng'aziwulidde mudinkoni ono munyumiza ebyo ebitambo wano, nga Katonda yakula ebintu byonna ebiri ku nsi kuno, ayina n'amafuta, Bayibuli ejja kunnyamba okwegobako ebintu bino. Saagala, saagala, siya ani gwe muleetera ebyokoola ng'akwata te Bayibuli. Kaakati we kugira ati guno omusaalo gwetaaga kunaazaako bisiraani, kibooko eno ekubye mazzi ag'omukisa abaana ag'owali wonna. New Roads Corner. Videos ng'abimansira abimansidde. Ah, gende n'ebisiraani ebyo si kaaki. Ah. Kati abaali wano kumbe bamuleetedde enkomooli, enkomooli, enkomooli eyo ya busika ya buseze eyo yedduka oludduka. Eh? Enkomooli kya busika, gwe mumuli gw'obusika eri obu, eh? Eyo bw'ogirabako nno ssebo oba ojja kusera. Omulambo tegukomyewo ate banange nfudde. Yamulese bweru yeekomezzaawo omufu wa mputu maama nnyabo yagifuluma emisinde abaayi kwe kujja kamada. Eh? Nzigale wano, nzigale wano maama. Halalalala, yindako gwe gwe maama nze kino kya uno ku nsonda, uno ku nsonda agala eri tannamalaba amanyalema namugwira, namugwira, amugwiridde omufu agwiridde omulamu. Ladies and gentlemen, wewe ne bw'onodduka odduka wa? Kaakati natandise okumweraga obusungu bungi, obusungu bungi. Gwe omulambo tegugobye munnaddiini ewaka, nasoke yekweke wano. Muzeeyi atabuse, muzeeyi atabuse. Firimu egenda maaso. Uno Totya. Totya. Todduka. Tojja kugumaza mbiro. Tojja kugumaza mbiro mutabani, guma. Ono agumaza mbiro. Onodduka paka ddi? Guma. Nedda. Okongojje ekitambo kyaffe. Kaakati nowulira. Jjukira gwe mwana wange omukulu. Ye mwana omukulu kyokka ayagala okudduka obusika. Olina okongojja okusera. Ate kino nkikugamba. Kino nkigamba. Kenya mulina okumulya. Megenya. Nga temunaba kunziika. Mulina okumulya nga temunanziika, kikkirize kigaane. Jjukira gwe mwana wange omukulu. Ye mwana omukulu. Ba ekyokulabirako. Beera ekyokulabirako eri banno. Taata ŋŋonze. Taata nzikakkanye. Abaana. Abaana bannange mumera ebiwawaatiro. Ekyokulabirako. Ehe, n'agenda. Omuntu tamala gafa, ate tojemeranga eddaame ly'omufu. Omufu tebamujemera, agenda okudda ozanya n'ebintu. Tugenda maaso, tulaba Megenya. Tuli ku kitundu ekyokubiri, The Cannibals Wish. Ye mutabani omukulu yalina okusikira enkomooli. Agenda okudda nga muzeeyi waali taratibu kake kake ku mukeeka gwe nga kwali. Nagambye ziva banafa ba New Lords Corner, New Lords Corner Videos. Kakati enkomooli yeeno, enkomooli eno era bw'agikwatako kanange ee owulira ayagala okuwakana naye tebawakanya buwangwa nange. Ehe. Olina okusikira obujjajja, obujjajja olina okubusikira. N'atandika ozina amaggundu, n'atandika ozina amaggundu k'omugenzi nti awo nkulaba ojja sobola. Abafirimu, abafirimu. Yatandika ozina amaggundu. Eh? Tuli ku kina Uganda nga bulijjo. Eh. Aya. Aya basi. Gwe. Muzeeyi yaleka alamye tibalina okulya mutabani we oli owokubiri Megenya. Naye ate ne Megenya twamulabye adduse agenze asitule amagye ge agakunge bajje basooke balye muzeeyi ono. Megenya. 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 Nebwoneekwekawa. Megenya ne bwoneekwekawa tulina okumeketa. Olina okuliibwa. Olina okumeketebwa. Kaakati Megenya naye ayise sikwadi ye yiino obalaba nabo batuuse dda baali balya bano ate baali balya Megenya yali alya nnyo kuni bano kadoma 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 eno ge maka ga muganda we mujje tulumbe ensonga awo leka sayagera neyinganga amanyabo bayingiddewo bayingiddewo Megenya omusezi agenda kulya omusezi munne lengera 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 ferema bannange gwe halo maama nnyabo saawa yakulaba nga muzeeyi ono aliibwa. Muzeeyi alama atya okuba ndi basooka kulya nze nga tannaba na kuziikibwa omufu ali omulamu. Ogenda okuwulira oluggi abasezi bayingiddewo abasezi bayingiddewo abasezi baabano ya muzeeyi yasooka okuliibwa kyekyo ayayayaya bano basajja ba Megenya be yaseranga nabo abazibu abakambwe ab'omutawaana. Oho. Kyekyo aya basi aya kyekyo maama kyekyo maawe. Basooka beetala olina okuliibwa kifeenya. Oyinza otya okugamba bandye ssebo n'olama bandye kali gwe gwe ntandikirako. Mukwate mukwate mutwala alina okuliibwa ono talina waawonera. Naye muleke omulambo nga gwazitoye bagusitudde nno bakooye olowooza guvaawo wansi awo. Kifeenya oyagala gaana kukulya. Muleke soko muleke soko. Kifeenya ayi kayagala kuwalira. Kifeenya ngenda kukulya olimba. Kifeenya oyagala kuwakana. Kifeenya ngenda kukulya. Kifeenya nkulya. Kifeenya nkulya. Kifeenya kamala okusitamira okakase nina okulya. Kifeenya kankukunamire nkulye bulungi. Kifeenya. Muleke musale ntandikire katuuliro. Abasezi bawulira bakooye nno. Ono omufu abakwasiza kamunguluza ayi kataaliike. Kifeenya. Kifeenya. Kifeenya oyagala kugaana kukulya. Oyagala kugaana. Olimba. Olimba. Olimba olimba. Olimba olimba. Olimba olimba. Kifeenya. Mutabani we Megenya ng'akola emikolo gyonna. Kifeenya n'asituka mu bbanga. Kifeenya ne yeewujja. Kifeenya ne yeewujja. Kifeenya yeewujji. Gwe. Maama. Mukyanga babalya. Ono taliike. Kifeenya awakanye. Kifeenya atabuse. Abasezi tebagudde ddalu. Kifeenya yeewujja awo. Musumba mwana wange yafudde. Kaakati nno ono Kakati ali mukaabira omwana we. Byazze bubi. Byazze bubi ebintu bino. Ono gwe balabanga munnaddiini, ate yuno naye yeekomba. Kale kale kale, kakkana. Tofaayo, kale kakkana. Asigadde munnaddiini, naye ng'ekitambo kiri yakisikidde dda ekyobusezi. Kati gweowoza mbu simanyi omwana, olaba bwatunula mbu omwana yafudde. Kumbe akomba malusu awulira. Kakkana, tumusabireko. Leka tumusabireko omwana ono. Kakkana, omwana ono tumusabire. Omwana bamuzinzemu amazzi agayiwako, naye etaaga okuyirako amazzi wano. Talina kyeyabadde. Mwana yafudde, talina kyabadde. Okulwalako yadde n'aka. Yadde n'okulwala. O baaba, katumusabire Katonda amuwumuze mirembe. Kaneeko. Eh, eh. Naye mukakane. Muzibirire, tumusabire. Muzibirire, tusabire omugenzi ono. Kaakati mutabani wa Kifeenya ono omuvubuka omukulu, webazibirira basabe, munaddiini ate teyaddusa mulambo wuno. Bannange, munaddiini kye bayita ekitambo ekyo ekyobusika. The story continues. Obadde olaba Megenya, ekitundu ekyokubiri. Tulinde tumanye, tomanya ebiriddirira birivaawa. Naye nga bulijjo New Roads Corner, vidiyo ze batuusaako, firimu zino ez'ebina Uganda, mujja okuba nga ozijja. Tubaagala nnyo.